Andrew Kabura, Andrew Kabura, omuku basajaba fe abamanyi mu sports wanumguanga lia fe ilia Uganda, esawa yona agenda kuba relocating la muguanga ilia Ethiopia, oluvanyuma lwa kufuna omulimu mu super sport waliri mu Ethiopia, agenda kuba akola mu Premier League yabwe. Wabula, mukazi we si musanyufu, mukazi we Flavia Tumusime si musanyufu ye ali worried. Oluvanyuma lwa kumanya nti bawe agenda kuba agenda yeka ye amuleke wano muguanga ilia Uganda. Esonga lwaki mukazi we Flavia Tumusime si musanyufu akimanyi bulungi nti Andrew Kabura ayagala nyo abakazi. Era kijja kuba kizibu nyo okubeera mu Ethiopia nga tafunyeyo mukazi mulala. Emabega kwao skando mwaji ulire era maulire gasa chulitinganga gala ganti Andrew Kabura abadde achitinga kumukazi we Flavia Tumusime nomuwala akola mu French embassy gwebaita Mase Tinomu Juni. Era yesonga lwaki omukazi si musanyufu akimanyi bulungi nti Ethiopia yemu kumawanga agalimu abakazi abasinga okunyirira era kijja kubeera kizibu nyo Andrew Kabura okwe controllinga oba okubeera yeka nga talina mukazi. Niba na Uganda basinga mbe bafunyega amauli renti Andrew Kabura agenda kuba relocatinga. Na era nabo bagambye nti kitufu omukazi alikuuzibwa amanyi Andrew Kabura agenda kuba afunayo omukazi omulala. Kuba nabo bakimanyi bulungi nti Andrew Kabura musajja wabakazi era alabika bulungi yesonga lwaki mukazi we naye si musanyufu agamati wakiri tugende fina mu Ethiopia. Wabula kinzo kuba tekisoboka kuba naye alina emirimu gya kuwasaganya wano mugwanga erya Uganda. Wabula ye tachebaka aloza kuchi echokola na ye tanaba kubanga achiraba. Wabula Andrew Kabura ye afunye omulimu gwa manyi. Nga wenguga miti yomu kubasaja abamanyi sports wano mu Africa. Yomu kubasaja abamanyi abasinga okumanya sports. Era ne show ye jakola ku NTV Press Box. Yemu kushio eza manyi eza sports wano mu Africa. Yisungalachi mugamanti Andrew Kabura musaja wa manyi. Era esawa yona tumusubira okubanga relocatinga. Alinye nyonyi atandiko kubanga chapa nga chapira yo mu Ethiopia. Yesongazo wezi tobezi chali na yenga fetu chali wo wano ku the buzz UG. Choino kola oino kubanga subscribinga bobato naba ku subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona zona wano kumukutu the buzz UG with the number one edutainment channel. Nawe alina business yo bobo yagala kulanga nafe choino kola gena mu comment section osobola kubanga otutextinga. Nawe omuyimbi ngo yagala tukuandikire akayimba obango yagala olimba lo tongeremuko ku lyrics the buzz UG tuina team ya manyo nkubira ku simu yange 0708214875 tusobola kubanga tutambuza zino esonga the buzz UG tuina team nene nyo era we tuli okulaba nti omanya esonga ngabwe zitambula mu sports mu current events ne entertainment wano mugwanga eriya Uganda ne wabweruwe gwanga. Big up mwena baganda bafe abali musonda ze gwanga ezenjawulo gye musinzira okubanga mutuuliriza chemukola kyamanyi ddala mwebale nnyo temuvaako ku mukutu the buzz UG.